abantu abayina empaka oba bayite bakitwe guba oba bayite abayina entaka mu lusoga kyaddaaki ye mukulu Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni oluvannyuma lw'okumugana okusima amafuta ate mwato ategese olukungaana sinzigo lwatumye Oil and Gas Summit olugendo okwetebako abantu enkuyanja okwetoloola ensi yonna Kupregen Media atemba nyingideo ukubanga nkuwa update zona ezigenda maso mugwanga area Uganda na gamba osoka ngano likinga video awomatu no uliriza paka lwegwako awonemba nga nkutusako update zona oluvanyuma nga abantu abatwala anadala ba environmentalists n'abantu bayite ba human rights activists nokuvayo ne batandika okwekalakasa worldwide oba munsi yonna olw'ebikolwa by'omukulu Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni n'okuvaayo ate ne basima pipeline obagiyite East African Crude Oil pipeline ya kilomita 10,403 kyaddaaki omukulu ono aina kyategese ekimanyiddwa nga Oil and Gas Summit ekigendo bera e Kampala ku Serena Hotel era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono agenda kuyita ba guests bayitirivu nnyo asobole okubanga apowaringa out omutima gwe eri abazungu abanyonyole ensonga lwaki yeetaaga amafuta gano abanyonyole ensonga lwaki tebasobola kugamulema Mesa omukulu Tibuhabura kyaddaaki yavaayo n'atiisatiisa kampani emanyiddwa nga ya Total Energies n'agigamba nti we sazaamu contract gye yali akoze eyina omukompensatinga omusimbi oguli mu multi-billions eyina okubanga emukompensatinga ate n'asobola okubanga afuna kampani endala egenda omuyambako okubanga asima amafuta essaawa zino mwatu Uganda ffenna tumanyi nti ekonome ekabya amaziga embeera gy'erimu si nnungi naye ebyo ebikulu byo omukulu Tibuhabura byasingira ddala okubanga ayagala okulaba naddala mu bantu banafuga naye nga ffe tulinze tulabe summit eno egambibwa okuba nti agenda bako abantu bayitirivu okuva mu nsi yonna kigambibwa okuba nti kugenda bbeerako 400 guests across 125 national and international companies are expected to grace the summit so yeye nsonga yomukulu Tibuhabura tazikiza tagwa na yefe tulinze tulabe ekinaba kivudde mu summit eyo byanayogera byonna tujja kuba tukuwa updates tukuwe ne response abazungu jibana ababazemo likinga commentinga era subscribinga ku Progen Media.